Ku lunaku lwa Yesu Kabaka mu Ekleziya olwaleero, Abakristu mu ssaza lya Kiyinda Mityana kwe bakuliza olunaku lw'essaza nga nalyo lijaguza okweza emyaka 40 bukyanga litandikawo. N'omutibwa wa Kalidinaali Emanuel Wamala abeegaseeko ng'ajaguza emyaka 40 ng'omusumba w'Ekleziya oluvannyuma lw'okutikkibwa mu 1981 era nga ye yali omusumba w'essaza lya Mityana eyasooka. Bishop Ziwa asoose kusoma obubaka bwa Paapa bwaweereza Kalidinaali Wamala ng'amusiimye olw'emirimu gy'akoledde Ekleziya era n'amusasa n'olw'okufiirwa muto we, kyokka n'amukwasa Bikira Maria amugumye. Ajjukira bulungi era asiima emyaka Kiwamara na wikanda uweza Kleziya mu Uganda. Kyaffe Omutukuvu asaba nti enneema ez'ekijaguzo kino zikujjuze era zikuwe amaanyi n'okukubagizibwa naddala munaku zino nga okyakungwanira Muganda okufa kwa Muganda wo omwaka gwa mu nsinya tundoli kyakwasa. Mwongeri yemu Papa Francis akulisiza bannakiyinda olw'okutuuka ku kijaguzo kino eky'emyaka 40 egy'e Ssaza. Omutibwa Wamala mu bubaka bwe akunze Abakristu okusigala nga bali bumu era banywevu mu kukkiriza. Oluvannyuma mmisa ey'ekijaguzo etandise nga Bishop Ziwa yagikulembeddemu ng'ayambibwako owakasana Luweero era akuuma entebe y'obwassaabasumba bw'essaza ekkulu erya Kampala Omusumba Paulo Ssemwogerere. Bishop Ziwa yanjudde ebigenda okugobererwa nga balindirira ebijaguzo eby'emyaka 5 ng'essira bakulisa ku kunyweza ettiini, okutumbula ebyobulamu, ebyenjigiriza n'ebirala. Bwenjo mbakoowoola essaala kyakwali mu ggulu etuyambe mukukuza obwakabaka bwa Katonda. Essaza ly'e Mityana litwalira mu disitulikiti okuli Mityana, Mubende, Kassanda, Kiboga, Gomba ne Kyankwanzi era ebijaguzo byetabiddwako bannabyabufuzi okuli Joyce Baagalangono asiimye emirimu essaza gye likoze okuyamba abantu. Tukoleddwa bulungi nnyo obukulembeze bw'Ekereziya Katolika mu bukulembeze okutulambika obulungi ng'abakulembeze, ebyenjigiriza, ebyobulunzi, ebyobulimi n'ebyenkulaakulana okutwaliza awamu. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu Mengo Owekitiibwa Joseph Kawukiranga yesaba Kristo w'ekiyinda akunze abakkiriza okusigala nga banywevu nga balinda ebijaguzo eby'emyaka 5. Ebyenkulaakulana mu mbeera z'abantu, ebyobulamu, ebyenjigiriza ne mu mbeera endala zonna tulabye okulaakulana mu byenfuna nga waliwo pulojekiti ez'enjawulo eziteekeddwawo. Luka Kajiri yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.